Mbalamusa kumwena awalaiwa Nekos TV. Yes, baganda bange mugamba mutia. Yes, mbereba isetia eyo jemuli. Nga tebu televol nakuluwa lero nange nyingi done mbozi. Eri ku mimwa gy'abantu right about now wenjogerera ddakiika ntono nnyo ezaakayitawo omuyimbi waffe ennyoza ye Uganda bamuyita Juliana Kanyomozi yono omu ku bayimbi mu Uganda abebrandinga omuyimbi ayekoledde erinnya of which guba wa respect mu bayimbi abakyala e Uganda bangi bannayuganda badde beebuuza Juliana yabulira wa Juliana ng'aludde okuta ennyimba omuyimbi waffe omulungi omuyimbi ennyonza ye Uganda ajja n'atukubayo kamunaabula adde beebuuza Juliana chichi aliko olwaleero mubaleetedde omuyimbi wamwe bamuyita Juliana Kanyomozi nga atamawulira amalungi agaliwo okuva ku saidi ya Juliana of course omuyimbi wamwe Juliana Kanyomozi atasobodde okubawo eddenzi akubyewo ezzadde of course onaku lwaleero Juliana azadde afunye ki bouncing baby boy ye mwana kati omupya Juliana gwaina era right about now musanyufu nnyo video na postinga nesanyuwe eringi naga oh my god it's a boy mfunye omwana omulenzi bambi omuyimbi ono abasinga banyiza obba baali bamanyi agenda ku vacation abadde abuze bange eryo nanga talabika banga gwanvu Juliana abadde arudde kozi yakoma okupostinga bwogenda ku page ye ne social media platforms ze yaliyo akoma postinga mu mwaka 2019 of which mutwalidde ebbanga ngali ya mwaka mulamba Juliana nga tasayo kintu kyonna of which onaku lwaleero avuddeyo na postinga ku Facebook page ye man internet yonna egoings viral buli omu ka right about now bimukuvana ni bali mukusharinga ebya Juliana ne mutabani we azadde omwana mulenzi ate nga nafe wano ku Nekos TV Juliana Kanyomozi twandyagadde tukozesa omukisa guno gwennyininnyini tukukulisa ebbebi kulika ka bebi kulika eddenzi eryo yes game uri akaliwo of course akagena maso mbulamu wa Juliana Kanyomozi atenga mugana ange nandi agado kugama ntowera bila kusubscribinga clickinga kusubscribe button subscribinga mwana mama belinga tosuba videos mpya atewo wo manzo clickinga subscription button towera bila kunyiga wali kukade bonyiga ku bell of course ojabo kuna notifications zona ne videos za fe mpya zona zetu batusudeo eh game uri ama pia galiwo mugwanga right about now Juliana Kanyomozi of course akomio ku scene wenjogereranga ino mwana of course kati afunyeyo mwana omulenzire mabega kawo mwabitegera abasinga obungi mwabitegera nti omuyimbi ono bambi mbera tya mberera nyangu oluvanyuma lw'okufiirwa ko mutabani wo mukulu kero ni omugenzi bambi mukama amumuze mirembe atenga right about now mukama am gifting amwadde ekirabo ky'omwana omulenzi nate Riange sanyu wenjogerera Juliana limuta busi atenga nafe tumusanyukiddeko yes man ye mboze liwe mugwanga ye mboze liwe Uganda che chikena masa Uganda atenga temwela bila kusanitizing abana ba mama bwecho bwechibadde sigadde ndi original benja wano ku Nekos TV subscribing oyongera okweyongeza obutambi bwa fomo pia obujja chakali I miss those days.